abatuuze b'e Nabutiti mu Kansanga bakeeredde mu kwewuunaganya olw'emmundu n'ejjambiya bye basanze bisuuliddwa mu mwala mu kitundu kyabwe. Emmundu eno ey'ekika kya SAR yasangiddwa abantu ababadde bakedde okugenda okukakkalabya egy'olunaku. Ssaawa zibadde zikunukiriza mu ssaawa emu, tusanze abantu bakuŋŋaanidde awo okugenda okutuuka nga waliwo emmundu n'ejjambiya. Nkomyewo 12 nga nva okukola nensanga wano abantu nga bali wano nange era nenengezaako wano bwe nti ngenza okulaba nga ndikulabawo jjambiya mundu. Abatuuze bano tebaludde ne bayita poliisi eyazze embagirawo n'ejjawo ebissi bino. Kyokka tukitegeddeko nti emmundu eno yandiba nga yeyawambiddwa ku mukuumi w'amaka ga nnyini kampuni esogola omwenge eya Romies Wine mu bulumbaganyi obwabaddewo mu kiro ekikeesezza olwaleero. Ekiro ekikeesezza olwaleero ku ssaawa nga 8 waliwo abazigu abalumbye amaka ag'omwami gwe bayita Mr. Mugabe Robert, ne basanga asikaali ne bamuggyako emmundu. Okusinziira ku Luke Owosigyire, Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala, ejjambiya abazigu gye beeyambisizza okukola obulumbaganyi buno. Era nga alipoota ze tufunyeeko nazo ziraga nti babadde bazze n'emmundu n'ejjambiya n'ebiso. Ne basiba buli omu ali awo ne bakuuliita n'emmundu ya sikaali ono nga kwotadde ne kabasitoola akabadde ak'omwami ono Mugabe n'emmotoka kika kya Harrier. Kigambibwa nti Robert Mugabe naye yatuusiddwako obuvune ng'era we twogerera ali mu kufuna bujjanjabi mu ddwaliro lye tutannaba kumanya. Twogeddeko n'abatuuze nga nabo ekyabaddewo bakinyumya lwabwe. Twabadde wano ekiro tuwulira ebintu bitandise okuvuga ne tufuluma wano ebintu basamba enzigi bafuba enzigi omukazi alaajana. Kati abantu abo bafulumye ne badda wabweru nga bafulumizza emmotoka. Kati emmotoka bamaze ogitikkamu bye bajje mu nnyumba, omukyala n'afuluma wali nampita nga taata Serugo jangu onyamba omusajja bamusse. Tamusanze bamunyigidde eri wansi w'ekitanda. Tumuteeka mu mmotoka ne tudduka. Poliisi egamba ekyakola kunoonyereza okuzuula abazigu bano bakolebweko ng'amateeka bwe galagira.